Nze sifuuyira mmwanyi zange, sifuuyiranga kawuka na kamu, siteekamu NPK, siteekamu kaani, siteekamu bigimusa. Wabula kye nakola, nagendanga nkola barriers tino zino layini z'emmwanyi bbiri, n'oteekawo layini y'ekitooke, nensimbawo omuyembe, elayini y'emiyembe n'etambula paka eri. Then awo nenzizaawo emmwanyi emirundi ebiri n'ekitooke, nenteekawo layini y'emicungwa, nentambula eyo layini, nengivaako, nenzizaako elayini ya ffene. Bw'okola bw'otyo, oba otandise okubreakinga barriers y'obuwuka, kubanga akawuka akali emmwanyi si ke kali ate omuyembe. Kati guno omuyembe bwe guba gulu amina, emmwanyi eno bw'eba erumbiddwa, eddako tekwatibwa, kubanga waliwo barrier y'ekintu, waliwo ekintu ekistopinga nti kati mwe kawuka mukome wano. Kati tekikwetaagisa kubeera na bomba ku mugongo olubeerera. Nze muno omwange temufuuyirwa ddagala, naye emmwanyi nnoga. Mwezammwe ziyinza okuba nga zibala nnyo, tezaagala kisiikire, naye nga sente muzimalira mu bigimusa, muzimalira mu pesticides, muzimalira mu fertilizers eziri artificial. Ate n'ekirala, ne mumalamu ettaka lyaffe amaanyi. Nze Mamadi Kakikka nninamuuka ak'enjawulo kensanyukira nti ne bwe mba nsazeewo okutemamu miti gino, ettaka lino nja kuba ndizizaayo nga jjajjaffe Adamu bwe yalisanga, kuba lijja kubanga lyaddamu dda obugimu. Gwe ono ffene, guno muyembe, kino kitooke, eri mmwanyi, buli kimu kyonna kyonna, zino nsujju, obugimu bugenda bwetabula paka lwe buddamu. Bannange, ye message yange ey'olwaleero, tutuddeyo tulime mu ngeri ey'ennono, ey'ennono, organically, tusobole okuba nga tufuna amagoba nga galina ebigendererwa ebiwerako, si kujjuza nsawo zaffe zokka nsimbi, naye n'okutaasa obutonde. Kyekyo.